Olutalo olw'amaanyi lwabaluseewo mu kibiina ekya NRM era ng'olutalo luno eno luva ku General Muhoozi Kainerugaba. Okumala ebbanga lye tukoledde stories ku biki General Muhoozi Kainerugaba byavangayo okuwandiika, nzize nga nkutegeeza era nga nkunnyonnyola nti ebigambo bino eno bireetawo obunkenke wano mu ggwanga erya Uganda awamu n'okwetooloola ensi yonna yonna okutwalizaamu. Kakati tukimanyi bulungi nnyo nti nno Senator Jim Risch ow'eggwanga ery'Amerika yavuddeyo dda n'agaana okwetonda kwa General Muhoozi era n'ategeeza nti General Muhoozi yasaze layini gy'atalina kusala, yasussizza w'alina okukoma era alina okukangavvulwa ateekebweko envumbo ate n'enkolagana wakati w'eggwanga ery'Amerika awamu n'eggwanga erya Uganda ebeere nga oboolyawo esazibwamu. Kino eno kyeraliikirizza dda gavumenti, wabula ensonga tezaakomyawo kubanga bwe tukomawo wano eno ewaka era General Muhoozi Kainerugaba yataddewo okulwanagana mu bannakibiina ekya NRM. Njaga okujjukiza ggwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG, ekibinja kino ekya Patriotic League of Uganda specifically we kyali kiwandiisibwa era nga kironkingibwa, omusajja eyalwanako mu nsiko Alhaji Nadduli yavaayo n'alabula General Yoweri Kaguta Museveni ng'amutegeeza nti mutabani we awamu n'ekibinja kye ekya Patriotic League of Uganda kye kigenda okuvaako okugwa n'okusebengerera okw'ekibiina ekya NRM nga UPC we yali mu biseera ebyo we yasebengerera olw'okuba waliwo abalala abaagiyingiramu. Kakati Patriotic League of Uganda erabwanga mmotoka eri mu kutambuza General Muhoozi Kainerugaba ng'emwolekeza ekifo eky'obukulembeze kitaawe w'anaawummulira oba oliawo wanaafiira. Wabula mu kaseera kano nga NRM ekyaliwo era nga yeekyali mu buyinza, walabika okuba nga wagenda kubeerawo entalo ez'amaanyi olw'ensonga nti waliwo abo abali mu NRM ng'ate bali ne mu Patriotic League of Uganda. Kyokka ate mu kiseera kye kimu waliwo abo abali mu NRM abakubira ddala ebituli mu Patriotic League of Uganda. Kakati omu ku abo yalabika okuba nga Principal Lyomunsi. Principal Lyomunsi ye minisita owa ICT mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Abadde avaayo okugezaako okunnyonnyola embeera eyeetoolodde okwekweka kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'avaayo okwogera ebintu birala nnyo, kyokka ate General Muhoozi Kainerugaba naye n'abaako by'ateekayo ku mukutu gwe ogwa X nga naye annyonnyola ebintu birala nnyo. Principal Lyomunsi ng'obutambi bwe ngenda okukulaga mu maaso awo avuddeyo okunnyonnyola ng'ategeeza nti ekisookera ddala Robert Kyagulanyi Ssentamu yonna yonna gye yeekwese teri n'omu amunoonya era n'ategeeza nti Kyagulanyi ali mu kukola bukozi katemba okuteekawo sitoore etaliiwo. Principal Lyomunsi yagenda mu maaso n'okutegeeza nti n'amaka ga Kyagulanyi tegalina buzibu, omuntu yenna yenna asobola okuyingira oba okufuluma. Kyokka ate kimanyikiddwa bulungi nnyo nti amagye awamu ne poliisi geetoolodde amaka ga Kyagulanyi. Kyokka ate ye General Muhoozi Kainerugaba ku mukutu gwe ogwa X obubaka bw'azze ng'ateekayo ayongedde okuteekawo entiisa ey'amaanyi nga aweereza okulabula nga bw'agenda okutta Kyagulanyi era nga bwe bali mu kumuyigga bamukwate kabeere mufu oba mulamu. Kaakati bino byonna byonna bikontanye era okkakkana nga minisita Principal Lyomunsi akakiddwa ku media ez'enjawulo z'abaddeko okuvaayo okunnyonnyola lwaki ate ye avaayo kwogera bintu birala, kyokka ate omudduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda General Muhoozi Kainerugaba naye n'abeera nga ali mu kunnyonnyola ebintu birala nnyo. Twamulabyeko ku mukutu ogwa NTV awamu n'omukutu ogwa radio ogwa Capital FM ng'avaayo okuba nga annyonnyola. Wabula ate bino bye yannyonnyodde tebyasanyusizza abo abali mu kibinja ekya Patriotic League of Uganda kye nkunnyonnyoddeko we nkugambye nti nno wagenda kuva obuzibu obw'amaanyi olw'ensonga nti ssaabawandiisi waakyo ono nga tukimanyi bulungi nnyo nti nno y'omu ku abo abali ku lusegere olwa General Muhoozi Kainerugaba, omukulu Daudi Kabanda. Kyokka ng'ate mu kiseera kye kimu ali ne mu kibiina ekya NRM avuddeyo n'akola obulumbaganyi ku Principal Lyomunsi olw'ebyo bye yavuddeyo okuba nga ayogera ku mukama we General Muhoozi Kainerugaba. Kakati nga twakava mu kalulu tewannaba na kuyita myezi oba mwezi gumu yadde aba NRM batandise okulumbagana naye ng'obuzibu bwonna bwonna oba embeera eno yonna yonna okuba nga weeri eva ku mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Museveni era omudduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda. Kakati mu bubaka obumu bwe tugenda okulaba, Honorable Principal Lyomunsi agamba nti yatuuka n'ekiseera n'agenda ew'omukulembeze Appointing Authority General Yoweri Kaguta Museveni n'amutegeeza ku mbeera eno General Muhoozi Kainerugaba gy'alimu.
oba gy'ateekawo naye ate ekyewuunyisa gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG omwaka wemba sseerabidde ndowooza gwali gwa 2024 nga guggwako General Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'ategeeza bulungi nnyo nti ye amanyi biki General Muhoozi by'akola era ebyo by'apostinga Mwami Museveni yategeeza nti tabirabamu buzibu okuggyako okulaba mutabani we okubeera n'obwagazi passion ku bintu eby'enjawulo by'avaayo okupostingako naye ate mu kiseera kye kimujjukira nti nno Mwami Museveni ono yennyini avuddeyo enfunda eziwererako ddala okutuula mu meeting ezeetonda awamu n'okufulumya ebbaluwa ezeetonda eri amawanga ag'enjawulo era awamu n'eri abakungu ab'enjawulo olw'ebyo General Muhoozi Kainerugaba mutabani we byavuddeyo okuba nga awandiika. Mu kaseera kano abamu ku batunuulizi b'ensonga ku mikutu emitimbagano balowooza nti Mwami Muhoozi Kainerugaba yagenda okuvaako okugwa n'okusebengerera kwa kitaawe kubanga ebyo byavaayo okuwandiika ebireetera amawanga ag'ewabweru okubanga gonna gatadde eriiso ejjogi ggwanga erya Uganda bigenda kuvaamu obuzibu. Mu kaseera kano ogenda ku mukutu ogwa Twitter ogenda kusanga kumpi ku buli mukutu ogw'amawulire okwetooloola ensi yonna nga gwogera ku General Muhoozi Kainerugaba si lwa bulungi oba ebirungi by'akoze oba obukulembeze bwe wabula ebyo byavaayo okwogera ebireetawo obutabanguko. Wali ku Point Media UG details zonna ngenda kuba nzikuwa era buli kimu kyonna ngenda kuba nkikunnyonnyola bulungi nnyo wabula okusookera ddala nkwaniriza ku mukutu gwe yakatweyongako ate ne mbuuza ku oyo yenna asobodde okuba ng'atambula naffe okumala akaseera tuyingidde omwezi ogwokubiri era olunaku olwaleero lwa Sande ennaku z'omwezi lumu mu mwezi ogwa February omwaka 2026. Bulijjo wano ku mukutu ogenda okufuna buli kimu kyonna nga bitambula mu kisaawe ky'ebyobufuzi nja kukusaba busabi subscribing ateekako notification bell liking sharing ate commenting tutambulire wamu. Mu kiseera kye kimu njagala okujjukiza Hajjati Nakalembe omusomi w'edduwa ono ng'asangibwa we Busaabala ku stage esembayo mutuukirire abeere nga akolako era akulombera edduwa buli kimu kyonna kibeere nga kivaawo. Ojja mufuna ku nnamba eri noti 75237529. Salamu alaikum. Hajjati Nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jankusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Hajjati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 072537529. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu nkoye ku nnamba yange eno. Nga bwe nkutegeezezza General Muhoozi byavaayo okwogera bireetawo obunkenke n'ebizibu wano mu ggwanga erya Uganda wabula ate mu kiseera kye kimu ne mu mawanga agatwetolodde. Naye mu katambi kano tugenda kuba tuteeka essira ku bizibu ki General Muhoozi byaleese mu gavumenti eya kitaawe yennyini. Tugenda kuba tutandika ne biki Minisita Chris Baryomunsi bye yayogedde ku mukutu ogwa NTV ng'annyonnyola bannayuganda okukontana okuliwo mu biki byavaayo okwogera awamu ne General Muhoozi Kainerugaba byavaayo okwogera. Wuliriza bulungi ensonga eno obeere nga ogitegeera bulungi nnyo nga tugenda mu maaso. Opposition parties, mainly the Opposition National Unity Platform, have said that their leader, Robert Kyagulanyi Ssentamu, is on the run. And just not so long ago, within the week, you came out and said that the state is not looking for him. There is nothing that the state wants to do with him. Yet, on the other hand, he insists that the state is looking for him, as also we did see from the posts of the Chief of Defence Forces on his X account. What do you have to say to this, Honourable? Like I have been saying, the state is not hunting for the Honourable Kyagulanyi. Honourable Kyagulanyi has gone into hiding on his own. I am sure he has his own personal reasons why he's hiding. Yes, the CDF could have been tweeting, but I'm sure Ugandans know that the CDF is in love with Twitter. And I think he's just playing a psychological war on most of you. Like he said that when he gets Kyagulanyi, he will cut off his head. Do you, in your heart of hearts, believe
that if Honorable Chagulanyi came, the CDF will get a pang and chop off his head. I can't speak to that. How many people have you seen him chopping head? He just loves the Twitter and the rights, and it's like I have described before. They are just encouraging for comment. But do you think that is the way a chief of defense forces can speak on social media? If you're saying that he just loves playing with Twitter, what a way to play with Twitter. It's not the correct way, but I've been telling you that the positions of government come from the Minister of Information, like I'm telling you. And the official position of government is that Chagulanyi is a free man, and nobody has chased him from his home. If he chooses to hide, that is the right. He will hide until when he comes back, and when he comes back, nothing will happen to him. I am gathering that the reason for going into hiding is not because of the threat, but because of other internal issues regarding his party. I think he's failing to account. He's failing to account to his supporters why he performed poorly when they had raised the money for him. So it's so true that. Kakati njagala tusooke tuwulirize akatambi kano bulungi nnyo. Honorable Chris Baryomunsi agamba nti Kyagulanyi bye yeekwese teri yamunoonya. Wabula ate bino byayogera bikontana ne bikijje n'Omuhoozi ate ye byannyonnyola. Kakati ku nsonga eyo Honorable Chris Baryomunsi agamba nti Gen. Muhoozi anyumirwa bunyumirwa Twitter, anyumirwa bunyumirwa omukutu ogwa X okubanga azannyikiriza okubaako by'ateekayo. Era agamba nti Gen. Muhoozi ayinza okuba alina mu lutalo olw'obwongo lwali mu kuzannyira ku bannayuganda naye nga tewali kituufu oba kyaddala kyajja kuba ng'akola. Wabula katusooke ensonga eno tugikubemuuko ttooki kubanga Gen. Muhoozi Kainerugaba ye kennyini avuddeko okwewaayo obujulizi ng'ayitira ku mukutu ogwa X byavuddeyo okwewaana mujjukira mu May nga lumu omwaka ogwa 2025 yavaayo n'apostinga ekifaananyi kya Eddie Mutwe bodyguard wa Kyagulanyi. Ennaku eziyiseeko emabega Gen. Muhoozi yapostinze nga yeewaana nga bwe batemudde abatujju ba NUP 22 oluvannyuma n'ategeeza nti baweza 30 era n'ategeeza nti abo abaakakwatibwa bawera 2000. Naye ate era n'ava nayo n'apostinga ekifaananyi ekya Baby Itungo Kyagulanyi ekikakasa obulumbaganyi obwakolebwa mu kiro eky'Olwokutaano ennaku z'omwezi nga 23 wiiki emu emabega bulumbaganyi amagye abasajja bamukwatamundu bwe baakola ku nnyumba ya Kyagulanyi ne bamenya ne bayingira ne bawamba bye bawamba ne babitwala era ne bamutuusaako obulabe. Mu kiseera kye kimu Gen. Muhoozi avuddeyo okuwera ku mukutu ogwa X nga bw'agenda okumalawo ab'ekibiina kya NUP. Abo bonna abambala yunifoomu ya NUP ovulo eza red awamu n'obukoofiira obumyufu nga kw'otadde n'engatto eza kkaki. Oluvannyuma tulabyeko abantu bano nga bakwatibwa nga bakubwa emiggo, abamu ku bo ne bafiirwa n'obulamu bwabwe, abalala ne basigaza obulemu. Bino byonna Gen. Muhoozi n'avaayo ne yeewaana ng'ategeeza n'okutegeeza nga bw'ajja okukuza abo abanaakuba obulungi aba NUP. Ebyo nga bimaze okubeerawo, bino byonna bitadde okutya mu bannayuganda nga kaakati Gen. Muhoozi by'avaayo okuwandiika tebakyabiraba nga bya lusaago era nga tebakyabiraba nga byakuzanyiikiriza, wabula okusinziira nti nno okusookera ddala mutabani wa Mwami Museveni, famire gye tumanyi nti nno y'eri mu buyinza oba ebadde mu buyinza okumala emyaka 4 ate nga ye muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda nga singa atowa order tewaliiwo munnamagye asobola kugaana kukola kikyalagiddwa. Bino eno bye biviiriddeko n'amawanga ag'ewabweru okutandika okukuba ttooki mu biki Gen. Muhoozi by'avaayo okuwandiika era ne baagala n'okwagala okumuteekako envumbo okwenyigira mu kulinnyirira eddembe ly'obuntu okusinziira ku bujulizi ye kennyini bwe yeewaako ate nga kw'otadde n'okwagala okusazaamu enkolagana wakati w'eggwanga erya Amerika awamu n'eggye ly'eggwanga erya Uganda. Kaakati ebyo byonna nga bwe mbikonnyonnyodde bannayuganda nga babirabyeko n'agaabwe nga bakimanyi Gen. Muhoozi Kainerugaba ali mu bifo eby'enjawulo eby'amaanyi ye Minisita Chris Baryomunsi
agamba nti General Muhoozi ayagala bwagazi Twitter era ali mu kuzanyiikirizaamu okwo. Katugende ku katambi akookubiri. Kano eno omukulu minisita Chris Baryomunsi yabadde ku mukutu ogwa Capital FM era naye ayina ensonga ze yannyonnyoleddeyo nga ku kyenkana zeefaananyiza n'ezo ze yayogeredde wali naye n'akatambi kano eno katubeere nga tukawuliriza. Regarding the CDF does not speak for the government of Uganda, you're on record. But he likes Twitter communication. And he writes tweets. At times I do not read them, then shortly he deletes them. And I'm sure Ugandans have formed an opinion on his tweets. And I don't think, other than purposes of politicking, I don't think they take them as the official position from the government of Uganda. Like when he said, I am going to hang Dr. Besigye by June 6th. Did he hang him? Did he hang him? Did Ugandans believe that actually Besigye was aligned before hanging? More or less, yes, more or less. No. So I think many right-thinking Ugandans, save for the politics and what, they just know he likes tweeting. At times he tweets and he deletes and so forth. And I have been, for the record, saying those as a government spokesperson, I treat them as casual comments he makes on social media through Twitter. I have discussed this issue with the appointing authority, with the president. Admittedly, his tweets make my work a little bit difficult. Kakati mu katambi kano tugenda tuteeka essira ku ebyo by'asembyeyo okwogera. Agamba nti akkiriza okusookera ddala General Muhoozi Kainerugaba si bw'atyo bwe yandyeyisizza okusinziira ku kifo ky'alimu naye kye kyali okubeera first son oba mutabani w'omukulembeze. Wabula Minisita Chris Baryomunsi agamba nti tweets za General Muhoozi zifuula omulimu gwe omuzibu ddala kubanga kaakati General Muhoozi w'avaayo n'annyonnyola bino eno ate nga ye nga Minister of Information avuddeyo ayogera birala nnyo, obubaka ne bukontana ne wabeera nga waliwo okubuzaabuza oba okubuzaabuzibwa mu ki ekituufu ekiri mu kugenda mu maaso. Naye ate Minisita Chris Baryomunsi agamba nti ensonga eno agituusizzaako ewa mukama we General Yoweri Kaguta Museveni era n'amugamba nti embeera eri mu kukalubamu olw'ebyo mutabani we byavaayo okuwandiika. Kakati gwe Munnayuganda oyinza okuba oli eyo nga weebuuza nti General Yoweri Kaguta Museveni ebintu bino tabiraba? General Yoweri Kaguta Museveni ebintu bino tabimanyiiko? Ye abaffe oba yalagira n'okulagira bibeere nga bikolebwa era nga biwandiikibwa? Kino eno General Museveni mu mwaka ogwa 2024 nga guggwako teyavaayo okwogera ku tweets za mutabani we. Ekyamalamu bannayuganda amaanyi teyavaayo kubivumirira wabula yategeeza nti General Muhoozi okuvaayo okuwandiika ebyefaananyirizaako ebyo kiraga nti nno alina passion, alina okwagala ku nsonga ez'enjawulo era yayawukanako ku babbi ate abali mu gavumenti nga bo banyumirwa kubba. Ye General Muhoozi avaayo kwogera bwogezi. Katulaba akatambi kano ng'ate tetunnaddayo ku nsonga ey'olutalo wakati wa Minisita Chris Baryomunsi awamu ne Daudi Kabanda okusinziira ku biki ebyo Chris Baryomunsi bye yayogedde. There is what we call telepathy. Telepathy, when different people are thinking about the same thing at the same time. I had a something with His Excellency Kagame about Muhoozi's tweets. There is something positive in those tweets. The positive thing is that you can see he's concerned about the issues of passion. You remember passion? He has got passion for this, passion for Tigray. He has got passion for this one, for that one.
Okay, that's good because other people have got other different passions. Other people have got passion for stealing, for tribalism, for easy life. But for him, he has got passion for all these people's causes. But the problem is when, that's why I totally encourage him to be more in contact with His Excellency Kagame about editing. About editing the tweets. The negative point is that you should not always externalize your passions. You may have passions, but keep them inside yourself. Don't externalize them, otherwise you get us into unnecessary problems, like with the Prime Minister of Ethiopia, because he had passionately sent tweets about the Tigray, and this was his personal passion. The Ugandans considered, whether passion or no passion, but considered position was leave the internal affairs of the Tigray, of the Ethiopia, for them to sort them out. So that's the issue he needs to work on, the issue of the tweets, and sometimes the surrounding those tweets. We have discussed all this. He will, I'm sure, sort it out. So that's why, for me, I'm always relaxed with the children. I give them my opinion, and don't insist on imposing, because you may be suppressing something good, which is better than what you think. Kati wuliriza Gen. Yoweri Kaguta Museveni we yavaayo okwogera ku nsonga eya mutabani we alabiddwa okuba nga amuteeka mu bizibu ebiwererako ddala, ye kennyini n'avaayo ne yeetonda wamu n'ebirala. Ekyewuunyisa kye ky'okuba nga n'abavubuka bangi nnyo, naddala abo abatalina ndowooza y'emu ne gavumenti eri mu buyinza, oba abatalina ndowooza y'emu ne Gen. Yoweri Kaguta Museveni oba ne mutabani we specifically, bakwatiddwa ne basibwa. Ensonga za kuvaayo ne boogera nga bawakanya abo abali mu buyinza. Ne bavaayo ne batiisatiisa, kumpi mu ntiisatiisa y'emu Gen. Muhoozi Kainerugaba gy'avaayo okutiisatiisaamu, wabula bo ne babeera nga bazzizza misango. Bwe kyatuuka ku mutabani we, Gen. Yoweri Kaguta Museveni yategeeza nti nedda, mutabani we alina obwagazi obw'ensonga ez'enjawulo, era kyekyo lwaki avaayo okutwitinga oba okuwandiika by'awandiika ku mukutu gwe ogwa X. Era n'ategeeza n'okutegeeza nti yeewuunya nti balowooza kye kimu ne pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda, omukulu Pulezidenti Paul Kagame, ku biki Gen. Muhoozi by'avaayo okutwitinga. Era bw'atyo Gen. Museveni n'ategeeza nti ye tajja kukkaatiriza oba kulemesa kugezaako kukaka ndowooza ye ku mugigi muto ku gugwe, kubanga oboolyawo waliwo ate ekirungi ekiri mu kwogerwako ate kyayinza okuttira omukisa. Naye kye yayogeramuuko kyekyokuba ng'ategeeza nti ebimu ku ebyo Gen. Muhoozi Kainerugaba by'awandiika, ebimu ku byo alina okubisirikira n'abyesigaliza, oba bw'aba waakubifulumya abeere nga asooka okubyeditingamuuko, bibeere nga bivaayo nga birabika bulungi era nga tebirabisa bubi ggwanga awamu n'abo abali mu bukulembeze. Kakati ekitegeeza nti mu kaseera kano Minisita Chris Baryomunsi nga bw'ategeezezza ne bw'agenda n'awawaabira ewa Gen. Museveni, twalabako dda era nga bwe nnyongedde okujjukiza mu katambi ako ki Gen. Yoweri Kaguta Museveni ky'alowooza ku ebyo mutabani we by'avaayo okuba nga awandiika. Kakati
ebyo Chris Baryomunsi bye yawandiise tebyasanyusizza abantu abamu mu kibinja kya General Muhoozi ekya PLU. Era nga Ssaabawandiisi Daudi Kabanda yavuddeyo nga n'emmundu zonna zinyooka, n'akola obulumbaganyi obw'amaanyi era n'abaako ne bye yayogedde ebirumiriza Chris Baryomunsi okwenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka. Katugende ku mukutu ogwa X, Daudi Kabanda bye yavuddeyo okuba ng'awandiika ng'ayanikula Minisita Chris Baryomunsi ku ebyo bye yayogedde ku mukama we General Muhoozi. Daudi Kabanda ku mukutu gwe ogwa X yawandiise ng'agamba nti with due respect to you Honorable Dr. Chris Baryomunsi, a known opportunist who came to government for political survival, you have no moral authority to despise General Muhoozi Kainerugaba. Honorable Daudi Kabanda agamba nti nga nkussaamu ekitiibwa ssebo Honorable Dr. Chris Baryomunsi, wabula gwe oli musajja nakigwanizi amanyikiddwa mu gavumenti eno ajja okukozesa buli kimu kyonna omukisa gwonna okulaba nga osobola okuwonawo mu by'obufuzi. Era amugamba nti olw'ensonga eyo tolina mpisa yadde, tolina buyinza okuvaayo okukuba ebituli mu General Muhoozi Kainerugaba. Daudi Kabanda agenda maaso ng'agamba you abducted a priest last elections in Kanungu to suppress your opposition. Bino nno bimenya amateeka, wabula Daudi Kabanda ali mu kulumiriza Chris Baryomunsi, ali mu mukolako bulumbaganyi olw'okuvaayo okwogera ku mukama we. Amugamba nti mu kalulu akawedde wawamba omubuulizi w'enjiri omupriest mulamba e Kanungu onyigirize abali ku ludda oluvuganya oba abo abaali bakuvuganya. You celebrated the death of Mr. Garuga because you knew very well that as long as he had lived to date, you had no chances of returning to parliament. Daudi Kabanda agamba nti Chris Baryomunsi yajeganya okufa kw'omwami Garuga olw'okuba yali akimanyi nti singa omwami oyo yasigala mulamu, Chris Baryomunsi yali talina ngeri yonna gy'ajja kukomawo mu parliament. Daudi Kabanda n'agenda maaso ng'ategeeza you belong to a known clique, oli mwaka akabinja in NRM that survives on political blackmail. Oli mwaka akabinja aka NRM akabeerawo okukozesa blackmail, okukozesa obulimba awamu ne propaganda oba okuteekawo embeera obeere nga owonawo mu by'obufuzi. Era agamba you are even blackmailing the president now with your threats of running for speaker just that you can be bought off the race with a big slot in cabinet. Era alumiriza Chris Baryomunsi ne mu kaseera kano ali mu kuteekawo embeera eya blackmail ku mukulembeze w'eggwanga oyo ne General Museveni ng'atiisatiisa nti agenda kuvuganya ku kyobwa sipiika basobole okumugula n'ogufa ogunene mu cabinet. Kabanda agenda maaso ng'ategeeza nti one major reason why people like Baryomunsi and his likes hate General Muhoozi is because they are aware that unlike Mzee Museveni who tolerates their blackmail, General MK can't and will never tolerate them. It's a question of time. Rewarding blackmail and mediocrity will come to an end. Daudi Kabanda agamba ensonga lwaki abantu nga Chris Baryomunsi n'abo abalala abamufaanana tebaagalirako ddala General Muhoozi lwa nsonga nti okwawukanako ne Mwami Museveni agumiikiriza blackmail waabwe ye General Muhoozi tasobola era tasobolerako ddala kubagumiikiriza. Era Daudi Kabanda n'akomekkereza ng'agamba nti kaakati ekiriwo kya ddi, ensonga ez'okuliwaadinga blackmail awamu n'obutamanya zijja kuba zikomekkerezebwa ssaawa yonna. Obwo bwe bubaka omukulu Daudi Kabanda bwe yataddeyo. Ku mukutu gwe Chris Baryomunsi n'amuddamu wano wansi ng'agamba bw'ati nti ordinarily I will not dignify Kabanda's forest empty talk with a response. Nti singa ebadde embeera ya bulijjo, in fact agamba nti mu mbeera ya bulijjo sijja kuvaayo kuteeka makulu mu kasasiro wa Kabanda gw'ayogera. I have no energy to engage in an argument with somebody who is intellectually jaundiced. Era agamba nti talina maanyi kutandika kuyombagana na muntu
ow'entegeera entono. From what you have written, I advised you to upgrade your education and reason like those who went to school. Era Chris Balyomunsi mu kwanikula kwe eri Daudi Kabanda n'amaliriza ng'amutegeeza nti okusinziira ku ebyo by'owandiise nkuwaako gaakwi. Ddayo oyongereko ebitabo byo olyoke otandike okulowooza nga abo abaagendako ku ssomero. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG. Embeera awo weetuuse olw'ebyo General Muhoozi Kainerugaba byavaayo okuwandiika ku mukutu gwe ogwa X. Amazima gali nti nga okitunuulidde okuva mu ango zonna awatali kuba nti oyagala General Muhoozi okkiriziganya ne byayogera oba awatali kuba nga tokkiriziganya na biki byayogera, omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, in fact omusirikale yenna okusinziira ku mateeka ku ssemateeka waffe awamu ne UPDF Act tateekeddwa kwogera ku nsonga za byabufuzi. Ekitegeeza nti embeera eno yonna singa General Muhoozi abadde agoberera amateeka twandibadde tetugiriimu era twandibadde tetugyogerako singa abadde tayogera ku byabufuzi. Wabula kakati ekyo tetujja kukiremerako nnyo kubanga already General Muhoozi abyogerako. Wabula emiwaatwa egy'obubaka okutuuka eri bannayuganda weegiri ekiri official okuva mu gavumenti, naye ate General Muhoozi Kainerugaba azenga apostinga ebyo ebiri controversial ng'ayisa amaaso mu bitongole eby'enjawulo. Lumu mu myaka egiyiseeko emabega ndowooza 2025 oguwedde yava nayo n'akuba ebituli mu palamenti y'eggwanga erya Uganda n'abayita ababbi era abeefaako bokka, era n'ategeeza nti tasobola kugenda mu bukiiko bwabwe. General Muhoozi mu mwaka oguwedde era kkooti ensukkumuwe yayisa ensalawo ng'egamba nti nno kkooti ez'amagye tezirina kukozesa bantu ba bulijjo, era yavaayo n'alaga nti ye ali waggulu wa kkooti ensukkulumu. Bw'atyo n'ayikuba ebituli oba n'ayisa amaaso mu ssiga erya judiciary. Ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission we kyavaayo okumulabulako oba okumugambako ku nsonga eya Eddie Mutwe ebifaananyi bye yali avuddeyo okuteekayo awamu n'okumutulugunya, era General Muhoozi yabalabula ng'abagamba nti tebaddangamu okumusindikira ebibaluwa byabwe. Kakati embeera eno nga Honorable Chris Balyomunsi bw'ategeezezza efuulira ddala oba eteekerawo ddala obuzibu obw'amaanyi eri ebitongole ebya gavumenti okubaako obubaka bwe bifulumya ng'ate General Muhoozi ye ng'omuntu ssekinnoomu omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda mulamba ate agenda kuvaayo abeere ng'abiriko byapostinga ebirala. Kino nno ekibeera nga kireetawo kaakati oluwonko era nga bwe tuli mu kulaba nga tulindirira ku bulindirizi kulaba wa gye bigenda kuggweera. Jjukira nti nno ne wabweru w'eggwanga erya Uganda ba senators okuva mu ggwanga erya Amerika baatadde dda eriisa ejjogi ku General Muhoozi era nayo tulindirira kiki kivaayo. Wano sigenda kusukkawo, mwebale nnyo mwebalire dda mwenna abasobodde okuba nga mutambula naffe bulijjo. Tugenda kuba tubatuusaako biki ebiva mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Nja kukusaba gwe kyolina okukola subscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate commentinga, tutambulire wamu. Kambaagalize olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.